Okusinziira ku mateeka, buli munnayuganda afuluma eggwanga alina okugema omusujja gw'enkaka oba guyita yellow fever, era ng'okugema omusujja guno mu malwaliro, buli muntu alina okusasula ensimbi eziri wakati w'emitwalo ena kitundu n'okutuuka ku mitwalo mukaaga. Omuntu amala okugemebwa olwo afuna akatabo akayero oba kayita yellow book akakakasa nti agemeddwa, era nga kano kabalirwamu siringi za kuno kakaaga. Every Ugandan that comes to vaccinate, 20,000 Uganda shillings extra. Wabula yetuogerera nga kati omuntu alina okusasula emitwalo emirala ebiri nakakasibwa nti ddala agemeddwa, ekintu ekitabudde abasawo mu malwaliro g'obwannannyini. Okuza akatabo siringi kakaaga, okuze vaccination otaddeko storage naye ate kati omunnayuganda bwe bamwongeramu emitwalo ebiri kifuuka kizibu ng'olwedde n'emitwalo eno oba emitwalo mukaaga gy'abadde asasula gibadde gya buwaze. Abasawo bagamba nti emitwalo ebiri abantu bano ze basasula zigenda butereevu ku akawunta eyaliko minisita w'ensonga z'abaana Oweekitiibwa Florence Nakiwala Kiyingi nga kati ye muyima w'ekibiina ekya Association of Externalization of Labor Digitalization of Yellow Fever. Barcode, just okusoma ka barcode ne bakusajing emitwalo ebiri nakasasula milioni ya satu mu myezi ena, milioni ya satu tokens. That's a lot of money, and you know how many people leave the country. Bantu bayiti bava mu ggwanga buli nsambu. Ekitegeeza omukyalo ono alina bilioni za feza sente. So sisitimu gye boogerako baleke kubuzaabuza bannayuganda, eyo sisitimu gye bateeseewo gye tusubscribingako emitwalo emeka ebiri pakandeti, bw'obanga gwe omunnamawulire z'oyagala kufuluma n'ojja ewange nja kugamba nti nkyajinga emitwalo munaana naye oteekeddwa okuwerako emitwalo emeka ebiri egya sisitimu. Kati bw'ogenda nti n'okutuusa ku yapooti nze maze okugema olemeredde okusasula emitwalo ebiri togenda kufuluma. Bano era baagala embalirira ku nsimbi zino n'okumanya kye zikola kubanga kitandise okuttattana erinnya ly'amalwaliro gaabwe. Waliwo ba clients babiri kwabagema ku ddwaliro ne bafuna cards eziri authentic kuva ku ministry of health na kuliko ni serial number ne bagenda ku airport abagala okufuluma eggwanga ne babagana okufuluma era ne bakoma ku Norvic nga baagala Norvic ebadiirire sente zaabwe ez'ennyonyi bademu bafune ennyonyi endala. Bano era basaba minisitule y'ebyobulamu okuva yeetangaze ku nsonga eno. Tudukirira mu bitongole ebya Ministry of Health, ebitongole ebya Ministry of Labor, kuba bano abaana abamu baba batambula nga bagenda mawanga okukola. The State House nayo eyogeddwako nnyo mu nsonga eno. Wabula ye Nakiwala Kiyingi ayogerwako akyefudde kyesirikidde ku nsonga eno. Nadia Nyakwera okuva mu RK Clinic era alaze obunyazi obuli mu nteekateeka eno. Batubbirako ku tokeni zaffe, bw'oba osuzeeko inako tokeni nga ataano ogenda kuzuuka nga bbiri ssatunya baziggyeko, osigattagattamu omwezi ezo sente nnyingi. Kati resolution twagala ministry etekeko system nga bobe bagimanaginga kubanga yellow fever eviira mu Ministry of Health. Bano era batutegeezezza nti bali mu nteekateeka okutwala okwemulugunya kwabwe eri minisitule y'ebyobulamu oba si ekyo bakwekubira enduulu mu kkooti. Sulaiman Sebugwawo, DBS Telefina.